Fred Kajubi Lumbuye, Fred Kajubi Lumbuye, aka Kemiko Ali, akomawo esawa yonna. Bannayuganda badde beebuuza omusajja aliwa. Era esawa yonna agenda komawo abeere live nga bwe yali akikola. Bannayuganda badde beebuuza omusajja kiki atya nnyo nga bwe mukimanyi nti etake baamukwata ne bamuteeka mu kkomera. Naye era Bannayuganda baakola kinene nnyo okulaba nti Fred Lumbuye mu kkomera gy'ali avaayo era yasobola okuba ng'ava mu kkomera. Naye bukyanga ava mu kkomera, Fred Lumbuye takolangako live. Bannayuganda beebuuza kiki ekyatuukawo. Obusajja bwamutiisa kiki? Wabula Fred Lumbuye esawa yonna agenda kuba akomawo. Bannayuganda badde bamulinze. Fred Lumbuye abadde apostinga postinzi ng'agezaako okulabula Bannayuganda, ng'agezaako okuba obubaka obubalabula ku bamafia. Wabula abadde tanakola live yonna, naye agenda kuba akomawo. Era agamba nti olunaku lujja kuba lwakuna, ennaku z'omwezi bbiri, omwezi ogwa December. Agenda kubeera live. Agenda kuba abeera live. Era agamba nti alina ebipya byagenda okuba ng'atandika nabyo. Ye Fred Kajubi Lumbuye, era esimu yo olina okumanya nti ogichajinga. Olunaku lujja kuba lwakuna, omusajja agenda kuba akomawo, atandika okola live nga bwe yali akikola. Era Bannayuganda bamu baagala Fred Kajubi Lumbuye aveyo ababuulire obusajja bwamukwata butya, kye kyaliwo, ani eyamulyamu olukwe, wali eri mu ggwanga eryatake. Era byonna Bannayuganda balinze okuwulira Fred Kajubi Lumbuye ng'ababuulira ku firimu eyaliwo nga bamukwata. Era mujjukira bulungi emabega kwa oluvannyuma lw'okukwatibwa kwa Fred Lumbuye, Bannayuganda bangi balimu okutya nga balowooza nti ayinza obutasimatuka. Era gavumenti ya Uganda naye yakola ekisoboko okulaba nti Fred Lumbuye bamudipotinga, bamuza wano mu ggwanga erya Uganda basobole okuba nga bamuvunaana emisango. Naye era kyagaana, omusajja yasobola okuba nga avaayo mu kkomera. Era Bannayuganda bangi basobola okuba nga bamulwanirira, bangi basonda ssente, ab'ekibiina ekya National Unity Platform bakola ekisoboko okulaba nti omusajja ono avaayo mu kkomera. Kubanga Fred Lumbuye yagamba nti wali okulaba nti omuntu wa bulijjo tanyigirizibwa. Wali okulaba nti abuusa omuntu wa bulijjo, ye wali kula omuntu wa bulijjo, ye Fred Kajubi Lumbuye. Wabula ku lunaku olwokuna agenda kuba akomawo live ku Facebook, ku YouTube, ku mikutu gye egya social media. Era gwe olina okumanya nti weetegeka, esimu yo olina okumanya nti ogichajinga. Naffe The Buzz UG tujja kuba tukuwa updates zonna. Buli Fred Lumbuye kyanaba alese, tujja kuba tukuwa updates zonna wano kumukutu The Buzz UG. Wabula kyo inokolo inokumanya nti obeera updated, oinokumanya nti wekumira kumukutu, oinokumanya nti osubscribinga. In case tonaba kusubscribinga, onyigene ukadeka notification osobola kubanga ofuna updates zonna wano kumukutu The Buzz UG. Nawe aina opinion yo, genda mu comment section osobola kubanga okomentinga kusonga. Baganda baffe abali mu diaspora, abali mu Singa, Oman, Dubai, Qatar, Bahrain, mwebale nnyo kubanga mtu goberera obubaka bwa mwetuba tufuna chemukola chamanyi okubanga mchie kumi de kumukutu The Buzz UG. Baganda baffe abawangalira mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo, namwe mwebale nnyo okubanga mchie kumi de kumukutu The Buzz UG. MC Morio UG wendi okulaba nti tuba tusako ensonga ezenjawulo 24/7 tetuzikiza. The Buzz UG with the number one edutainment channel. Tuvako.